Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abaluganda mbala musiza konyo. From useful idiot to honorable minister. Chisoboka gamba anti ye. Bandangi. Ekitabo ekigenda okusinga okunyumira abaana baffe ne bazzukulu baffe abaliddawo mu ggwanga lya Uganda. Kye kitabo kya history mwe bagenda okuwandiika ebyafaayo ebikwata ku ky'obugagga kye tulina mu Uganda kye tutabangako nakyo. Kye bayita Bobi Wine. The man is a life changer. Allahu Akbar. Ekigambo ekyo Edi Kenzo ya chogera ngajaga nyo kweze miaka 10 na amu situlana agama antipanange oyo. Tako mao we mumu laba anga Bobi Wine. Na ye katonda mwisi zako kuchuso ula mbaba antubanji. Aba singate mwachi tegira. Chimuku wivage endo muwa andi kako. Ndikatonda ya mwisi zako okuchuso ula mbaba antubanji mu Uganda mubamu wagira. Era ya katuna misirizako okuchisa obulamu bw'abantu bangi mu Uganda abatamuwagira. Kambalagiko abantu batono nnyo. Mubanji kambalagiko batono. Waliwo omusajja eyali yadibira ku buzigo bwa kitaawe. Mukazi we n'atuka n'okunoba ne yeekyanga n'agenda. Ng'alaba kisusi. Nga bbaawe banne bafaanaganya nabo emirimu. Bakyala bawe bali mu zimansioni beeyagala. Naye nga ye mukazi watu alikubuzigo bwa sezala kwa dibidi. Obo kitegeera omusajja n'akuba endongo n'atuka n'okweteeka mu levu y'okweta ba big three. Naye nga bali beyeeteekako mbu naye big three nga bo balina zimansioni. Emmotoka balina mmeka bakyusa bukyusa. Nga ye musajja watu ekyobugagga kyalina kiri kimu kyokka. Ekimotoka kyavugira emyaka kumpi abiri. Nechikadu wanechandika no kutonya nga oil ku street nga chifira ne kukubo. Na achirika wana avao na boda boda. Na acheza kwa kujoini nga politikisi. Na agana no kuwagira chitawe nga yisimbeo kuwa president. Na wagira Museveni. Techamu yamba kuchusa life ye. Ya sigaranga wali. Mubuzi gowe. Mubo chitegira. Yali Bobi Wine. Ya joininga politics. Omwami nafuna omukisa oguva mu buzigo bwa kitaawe esawi naina mansioni. Omwami nafuna omukisa ogwejjako olunabe lw'ekimotoka ekikadde kyali kimulemeddeko kati avuga zimpenko ni mpulira mbumuzo ainamu neziri amadi because of Bobi Wine. Eyali talina wadde ennusu gy'asobola okusasula bodyguard gwatambula naye nga amukuuma nga banne bayinanga ba bodyguard baabwe batambulanga nabo zibayitanga eggaali esawe n'atambula n'abamajje nga bayina mundu be bamukuuma because of Bobi Wine. Oyo waliwo omukyalo omulala yatandikira mu house galo mu makaga muyimbi omu omulimu ne gukaluba n'agezaako okujoininga okuyimba nga byayimba tebitegerekana bye ne bigaana. Na fundikaga itani kidoka business. Kusalama rodi yako kutunda mairunji. Ne bigiji. Enfufune mkubirao. Ne mutuka ne buzizi. Mukazi watu. Bane kuwa. Bobi Wine wajwe ninga politics. Omuchala yatani kila mkutembe ya na kutunda. Eploni wa people power. Kasaya wayo bulambo kwa gira Bobi Wine. Jibia gwela ngafuse presidential advisor. Aine chafayo nituamula bako ngafuka midde mumaso ga Catherine kusasira. Ngamwe ya ila Catherine kusasira lime mmosiba uroku mvuma. Esawe no kati yafuka miza abantu mumaso ge ngamwe ya ila lime kubasiba. Because of Bobi Wine. Yali amanyikiddwa nnyo. Ku social media ngomu kubasinga okuwemula esawe eno TV presenter because of Bobi Wine. Bebe afula ba presidential advisor nga tasola na kuandika title ya wenti beba presidential advisor bemutamanyi nga tasola na kuandika linyali
Tasuwa kwa nika chigambo presidential advisor. Nenga wa wade office. Because of Bobi Wine. Oroku wa Bobi Wine. Omusajja omujaasi omutendeke. Jeno, aliku dale ya jeno. Ngate president wa Uganda. Yayimiri yako maso gomuvubuka omuyayi. Owomu geto. Saja datanya na chari. Na yoro okutia Bobi Wine. Nga inaba ala, nga amulabi emu. Elementi yoko wanti asoro kumu yamako okula nisa Bobi Wine. Yayimiri yako maso gena amu kubila saluti. Mwela bidechi. Museveni nga kubila bucha mani saluti. Oyo. Oye Bobi Wine. Botuda eyo tuveyo mwabo tudde mu banda bya bufuzi ainabe yasanga mu byobufuzi nga babirudde mu emyaka oshegera nga babaita babitibwa ninge bitibwa byabwe bya kwambala masuti omwana n'abasitula n'abatuusa mu bifo bibali batalotanga nti bali bituukamu. Abasajja nga bawangalia mparlament. Nga taina wadaka chiko konambo chiko wa parliament. Katula kongo mkulembeze kuko. Na abajeyo wansimu ye mbeda. Na abafula. Ba opposition leader. Na abafula ba leader of opposition. Na abafula ba parliament commissioner. Ebebio nanga tibabifuna angako. Mpolitics mwewe nyumiriza. Mpolitics mwewe itaba senior. Ebi nangati wabifuna angako. Ni because of Bobi Wine. Baka ambla kone zi konvo inga ziwa kuma bukumi. Nga biwa lead of opposition. Nga niyaba tu siza kuweje kula. Mubiwa ufuzi bebe nyumiliza munti. Biba sini ya babio. Guba yitwa omuto mubiwa ufuzi. Nga yaba tu siza kuweje olevu. Jowelo senye nyugumu ilavide. Eyali TV present okumane miaka simanyi kuminemeka. Temujukia kwenye TV. From there to the parliament. Si wakati ya kuma au. Chairman wako sasi. Tia kumi au. Leader opposition isawe. Because of who? Because of Bobi Wine. Atusi zaba ntukubuli chiti wa chibali batalota anga. Kanuna mwisi zako okuchu sobula mwaba ntu. Mwaba mwagida ni mwata mwagida. Na himu jukile. Ntingaba mwisi zako kusitulaba avalala. Atela muisiriza kukusula abalala. Abata mutegede. Abata mkute mungeri yoku mwegendeleza. Bali koba. Assalamu alaikum. Oyo ye His Excellency Chagwani Robert Sentamu. Abata mutegera. Baja kusikira teba mutegera. Naba mutegera. Era baja kusikuongero mutegera. Wanga sibuli ya mufuma antita mutegera. Banji ba mufuma. Na inga ba manchichi haba fude. Banji. Bakiza nti wamadala musajja wa amaanyi asitomu kwatako ofuna amasannyalaze. Banji bali mu opposition naye nga bakiriza nti wasajja wa amaanyi yatufudde kituli. Na banji bali kusaidia mwami Museveni naye nga bakiriza nti okubeerawo kwa Museveni okubeerawo kwa Bobi Wine kye kitukumye nga tuli bagagga. Bafunye emirimo bavuze ku mamotoka ag'ebbeeyi babaddeko mbifo eby'amaanyi lwalinnya limu Bobi Wine. Ovola bantu lwaliyo Bobi Wine bomwogera ke kibi ofunamu ogaggawala. Nawe bomwogera ke kirungi ate ogaggawala. Kitegeeza nti yafuuka business kubanga bomwogedde ke kibi ng'omuvuma gavumenti ekuyite kuteekamu ensimbi ng'ofuna obugagga bw'obadde toyina. Bomwogera ke kirungi bannayuganda abamwagala weekanga bakutte ku mukono nga naye bakuwanise w'obadde toli lwakumwogerako kirungi. Bwe nkugamba nti ye aliyawu yafuka business abanji bomugagga waliddeko otamufuna mukisa nno mufuna mwekisirani kubanga abanji ababadde abavu abamufunye mu mukisa kati bagagga ate banji batandikanga bagagga ne bamukwata bubi kati ngebyawe byonna byaggwawo bali ku zero basonga nti bannayuganda abali babawagira mbivulu byabwe bakolanga tebakyagenda yo wakogera kulinnya Bobi Wine ne babavuwaza kubanga ate batukubye kivulu onajjawo ezikulabirira ezikubeezaawo. Mkabidenti ya bajanga bavu, baga gawande kulinya Bobi Wine. Ata bali ya bagaga ni bali kuwata Bobi, badi dedela kuziro. Tulabiku kwa sajaba kuru wa bali ya bayimbi ya bamanyi, uluwali donga beto onda.
Bega ira na mantu gena mbivuru biyawe tebacha kiriza. Ate bagala okujiwa Kyagulanyi Robert Ssentamu okwetonda. Bawulira nti baswala, baswala kwetonda maso ge. Kubanga obutambi bujja fuluma nga bamwetondedde. Naye ate abakkiriza nti nno twakola nsobi okumweyawulako. Ate bo bazzeemu basituse. Ekyokulabirako ye Big Eye nti abantu baali bamuboola lwa kuvuola Kyagulanyi. Bwe yakkiriza ne yeetonda mu lwatu, ate kati yazzeemu okusituka buto. Abaakwatibwa ensonyi bakyali awo beebuuza tukikoze tutya. Kati oyo gwe bayita Bobi Wine. Omwami n'afuna omukisa oguva mu buzigo bwa kitaawe essaawa naina mansioni. Omwami n'afuna omukisa ogweggyako olunabe lw'ekimotoka ekikadde ekyali kimulemeddeko kati avuga zimpenko nimpulira mbu muzo ayinamu n'eziri Amadi. Because of Bobi Wine. Eyali talina wadde ennusu gy'asobola okusasula bodyguard gw'atambula naye ng'amukuuma nga banne bwe balinanga ba bodyguard baabwe baatambulanga nabo zibayitanga eggaali essaawa n'atambula n'abamagye nga balina mmundu be bamukuuma because of Bobi Wine. Oyo omu waliwo omukyalo omulala yatandikira mu house girl mu maka ga muyimbi omu omulimu ne gukaluba n'agezaako okujoininga okuyimba nga byayimba tebitegereka nabyo ne bigaana. Nafundika nga yetandikiddewo ka business ku Salama Road ako kutunda amayirungi ne Big G enfufu n'emukubira awo n'emutuuka n'ebuziizi mukazi wattu baneekuba. Bobi Wine bwajoininga politics omukyala yatandikira mu kutembeya na kutunda epuloni bwa People Power. Kasaya wayo obulamu bw'okuwagira Bobi Wine gye byaggweera ng'afuuse presidential advisor.